Bassebo ne bannyabo tubalamusizza mwenna abali ku kyoto. Olunaku lwa leero tukoze ekyenjawulo era nga bulijjo nze nasalawo okubaleetera bagenyi ab'enjawulo. Leero mbaleetedde omusajja ono. Omusajja ono feesi ye mubadde mugiraba buli wamu era ebifaananyi ngenda bibasuulirayo. Ebifaananyi ngenda bibasuulirayo awo mugenda biraba, teyeetaaga kweyogerera. Ekyakola kimwogerera. Ebifaananyi mbirina wano, so ngenda bisuulayo mubeere nga mubiraba. Pascal CCD weebale kutuuka, tukwaniriza nnyo. Atuuka sharing. Tetulina obudde tulina butono nnyo bwozi ono omusajja alina gy'alaga abeera bize nnyo. Alina okugenda mu jjiimu akajjuze, alina okutuukiriza eby'oku woofiisi, ali bize nnyo. In fact mujje na mu buliri, musajja tanneebakako, tannalya, tannakola ki, naye ayiwa bw'omubiri ku lwa struggle. Kati mbalaba muli mu 96. Elizabeth Namutebi weebale. Asha gwomutegedde, Asha amutegedde. Nange nteekeko eyange eri wala. Sebo abantu bali wano tukwaniriza Sebo taata. Buuza kubakulaba n'abakuwuliriza ku kyoto. Nange neesiimye okubeera ku Kyoto International, amanya n'eddoboozi Buganda Ntege, kyuma kya Yesu. Kozi ninayo n'eryezzungu lye sitera kwagala nnyo okukozesa, erya William. Lwaki? Anti nze ebintu sirirabamu makulu, ne Buganda Ntege eryo lyo lyaffe lya kika kya Ffumbe, ate kyuma kya Yesu, era nga bw'otegeera mwenna abali mu Yesu muba mukitegeera. Weewaawo. Kaakati nno awo mukimanyi bulungi nnyo nti nno President ali safe kubanga akuumibwa abantu abamanyi Katonda, abali mu Yesu, abaki bonna. Jjo mwamulabye ekibuli, abali ekibuli bonna bamwendoosinze. Musajja n'ayogera nga tewali aŋoola, tewali akola ki, he articulates points. Kaakati tulumba, tulina gye tugenda, naye nga bwe mumanyi bannange, struggle eno lwoya lwa mu nnyindo. Omwami ono alina waali, saagala bagambawo, alina waali because of security reasons, kubanga abanyambi bwe bali bano balaba. By the way, okimanyi ekyo kyuma nti abanyambi babeerawo kuno nga batulaba? Babeerawo nnyo, era kati ffe tukyusa entambula yaffe. Leero n'osulako wano, enkya n'osulako wali bw'otyo. Kati nze gye nnali gyensula Makindye, banteekako bambega basatu basula around me just to monitor my movements, okulondoola kyuma afulumye naani, baani abazze omukyalira, abaana be baani. Kwegamba obulamu bwaffe buli mu risk y'amaanyi nnyo. Ate bo baali nali sibategedde, naye ne wabaawo eyanzibirako n'aŋŋamba oli omulaba n'oli omulaba. Abo bonna bambega baliwo ku lulwo kulondoola. Kale era ebiseera ebisinga bwe gunkubira ne guŋŋamba todda waka, awo ŋŋambako gwenkubira nga mwakanzije ngweko mu ntebe zo bannange, naye kiri bubi. Bannaye ndowooza muwulira abasajja bye bayitamu bannange. Eno struggle kino kye tulimu bannange, ebintu si byakusaaga. Omusajja mulaba ayiwawo omubi. Kambatereko ebifaananyi wano, omusajja bamufumise ebiso. By the way, tetumanyi kumanya bw'oba mwagenzeko mu ddwaliro, tuwulira mbu abasajja bano baba tugga ebiyiso oba mulimu biragalalagala oba bisimanyi na kumanya. Tubuulire kyali kitya? Story eyo sifumitibwangako biyiso, naye nabifunnyeko olwo ku nomination day nga 3 Novemba omwaka guno gwennyini. Twateeseza bulungi, ne tugenda bulungi ku nomination. Twazirabye zadde zinungi. Nze ne Eddie Mutwe n'abakuumi abalala, ffe twafunye opportunity oba chance eyingira ddala eri ekyambogo. Abalala ne babasalako eri ng'era bw'omanyi tebadde basabye abantu 10. Kati nze ne Eddie Mutwe twasobodde okupenetratinga ne tugenda paka mu kisaawe. Olw'engeri gye nabadde njogera, ntaddemu Ekiswahili, ntaddemu Ekizungu, ekidiplomasi, byonna nga bw'obimanyi, kuba mu struggle nduddemu emyaka 2. Nagitandikira ddala okuva ku Besigye nga ndi munnamawulire, nkwata mawulire. Kati ne mmanya nti abapoliisi
oyogera language eno n'obagonza oba ne bakuleka bwe bityo. So I used those tactics obwa diplomacy n'obukujjukujju nensobola okulaba nga president wange tagenda yekka mu kisaawe ne Eddie naye n'ayingira emmotoka y'omukulu naye ne tukola ki ne tutuuka ku kisaawe. Kati be babadde abakuumi abali official 2 abalala 10 be twazze nabo bakanyama bafe abalala babasaliddeko eri waggulu. Kakati nominations zaade zitambudde bulungi nnyo. Kazirabye zatambudde bulungi nnyo. Yange embeera eraga nti tewaliwo buzibu. Ne Kasaba mulangira nti ladies and gentlemen, we announce Robert Kyagulanyi Ssentamu as a fully nominated presidential candidate. Netutandika okulaba okupapa kwa poliisi n'obumotoka bwetoloola eri ezatiya gaasi zigenze zitandise okiriyalinga amakubo zibatiya gaasi ne tugamba maybe bali kubya kiriyalinga tewaliwo buzibu bulala. Sakas n'alyoka ajja nga tumaze okufuluma Kyambogo University ku main gate wennyini emmotoka ne zitalako. Kakati olw'okuba nti twadde tetufiiringa anything nenvayo ne ntandika okubuuza abasirikale nti abaaye ekikini ne batandika emmotoka ogiziyiza bwe bati walema okubaawo yadde owa kamera alaba bakole effujjo lyabwe nga bwe balikola. Bwe twavuddeyo ne batandika otusikasika ne tumanya nti kati embeera egaze ne tugamba no you can't do anything to a ne tukola ki ne tugezaako okwagala okula munansonyi waliwo essimu ebadde eyingiddewo bakuli bubi kati obutakwata president naye munnange nga bombuzza ebintu by'ebiyiso abasajja baddidde akamotoka ke batera oteekamu beesigye aka poliisi kavaani obwo bu drone ebivuuka byafubutuse muli ebivuuka tebyambala uniform kati tetumanyi oba bibeera by'amagye oba bitemu butemu. Ebivuuka byafubutuse muli nga bikanyama ne biryoka bitukwata omulundi byaze n'ebiyisoyiso ne bitusogasoga mu lubuto bwe biti ne ku magulu nga abalala bwe bakwata pistol bazitukuba ku mitwe kuno bakozesa pistol butts okukuba ku mutwe. Kati abalala abalina emmundu nga bakuba ebigala muno mu mbirizi muno. N'ekyewuunyisa obulumi obwo bwonna bwonna tosooka buulirawo engeri gye mubeera mu sikafu. Nabuulidde kiro nga ntandise okwebaka n'olya ngo yala kwekyusa bwoti nga tosobola. Kati mu sikafu eyo twalwana nnyo okulaba nga Kyagulanyi tagibwa mu mmotoka ye ne bakwata wiruspanda abagimanyi eyekuba esiba nattiza emmotoka ne batandika okusmashinga windscreen eya passenger ne bagikuba ne bagiyiwa. Omusajja omu n'akwata pepper spray n'afuuyira mbwati n'afuuyira president n'afuuyira n'abaabaddemu ne baggulawo emmotoka kifuba. Kati jjukira abo baba basuffocatinga ne baggula emmotoka kifuba ne bamusikamu. Kati awo ne tulwana ne tugwa ebigwo ne twenyolera wansi ne tugamba no, this is a presidential candidate, musobola kumala gamuyisa bwe mutyo no tekikkirizibwa. Naye nga weewuunye abakuumi be bamuwadde okumanya bambi musajja wattu naye yafunye obusungu babadde batunula butunuzi. No one was there to help him. Okujjako nze ne Eddie Mutwe ne bakanyama bafe abalanga 3 nga kuliko ne mukulu we Ssentamu Nyanzi ani ono Ssentamu Nyanzi mumanyi chairman Nyanzi. Naye nga ffenna tewali kye tusobola kukola kuba abasajja badde balina ebyokulwanyisa badde balina pepper spray balina butiya gaasi balina pistols ennyini ze badde batukubisa balina emmundu ze badde batufumisa eno mu mbirizi balina n'ebiyiso. Kakati bwe twakalambidde ennyo nga naffe tutaddemu akanyama bodde tukutte Kyagulanyi tumunywezeza bwe tuti omusajja omu kwe kukwata ebiyiso n'atandika otufumita mu lubuto bw'ati Eddie Mutwe n'amufumita ku kugulu. Kakati nze muli mind neerowooza nti bino ebiyiso kirabika batukubye kukola ki kuggwamu maanyi tute omusajja okitegeera. Naye nagenza okuwira nga amaanyi nti tukyagayina. Kati muli nenneekanga ne nga bino biyiso ki byatufumise kubanga ababifumita ate bali experienced
ajja omulundi gumu n'akikutugabe to abali bafumise ku ntini nga baziwa eddagala akikufumita omulundi gumu n'ayingiza ebidagala kakati muli nafu era ng'omuntu yenna ofunamu okweraliikira n'ogaa biki bino bye banfumise naye tugaaka tulwane paka last finally to carry the story short abasajja ne batusinza amaanyi munnange babadde bangi ate nga ffe bakanyama baffe abamu ba security baffe abamu twabalese eri babasaliddeko eri abamanyi spear motors weeri awo wava munno we babasaliddeko ffe olw'okuba twakozeseza olukujukujju ne tugaa no we can't leave the president to move alone ne tusaba amagezi ne tutuuka so in that scuffle ne batuwangula ne bamutujjako ne bamuyingiza mu kadroni kaabwe emmotoka ne zitandika okukaaba ne tuziremerako ne tuvuga paka Magere kati scafe endala neryokebera Magere ne tugaa kale mumutuusizza naye temugeza ne muyingira president n'atoa order n'agaa tewaba waggulawo gate nakulabye wakoze omulimu gw'amaanyi nti bannange bwe tuva ekyambogo tugenda ku manifesto launch Kamwokya that was our program initially so bwe twatuse ku gate n'atoa order ne tugaa yes mukama waffe tugenda kukiza muntu yena kuggulawo ne tuggalawo ne tugaa teri kuggulawo kakati in that manner ne bamujja mu drone ne tubagaa mukyuse emmotoka yammwe muve wano mugende kakati president nakolaki n'agaa no ntambula kati tugenda Kamwokya yadde bampisiza bubi nga bambi n'amaaso galinga agazibye kuba bamutadde omwo nga bwe bamutulugunya kuba twawulidde emiranga nga akaaba asiga ti mundeke ebiki that kind of scuffle ng'omuntu gwe batadde mu kintu gwe batokyalinga abasajja bwe batyo bwe baakolanga ne mulembe gwa Besigye nga bwe bakuteeka mu kadroni ako ogenda okuvaamu ng'okkiriza nti abasajja bakola ki bakuba buli gwe bateekangamu babeera muli munda ne bakufumita ne bakukuba ne bakola byonna bye baagala so mu buvumu olw'okuba Kyagulanyi naye yakolamu n'agamba no nina okutambula ngende Kamwokya tulonkinge manifesto nga programu yaffe bwe yabadde bonna bwe baakoze ba Museveni baani bwe bavudde ekyambogo bagenze zi manifesto zaabwe kati mu kutambula okutuuka mu ka trading center k'e Magere bagayi ne basalako ne military ne bayiwa ne obusajja buno obuli mu leeya ne bujje pistol ne batandika okutulisa tiya gas n'amasasi mu bbanga ne tubaga temukuba amasasi mu bbanga mugatukube tufe leero tufiira wano ensi yonna etegeere nti waliwo ekikyamu mu Uganda ne tubaga ffe tuwaddeyo obulamu bwaffe mutukuba amasasi temugakuba mu bbanga mutukube direct kakati olw'okuba ndowooza baatidde okukola ensobi eyo ne batakituukiriza ekyokutukuba naye nga baatukanyugidde ng'obukebe bwa tiya gas direct waliwo omusirikale yajjeeyo ndowooza ekiso ky'emmundu zibeera n'ebiso mu maaso awo n'alyoka atunga edi mutwe kugulube ekiso ne kimusala kakati twade tukyakutte osimanyi oba abantu badde babigoberera ku mukutu ku online twade tukyakutte Kyagulanyi bwetu ti waliwo n'omuvuka omulala bamuyita Adam ndowooza lye erinnya lye Adam ompulira tukuwulira waliwo tukuwulira ssebo anti waliwo akubira ndowooza naye nga tukuwulira bulungi kati wabaddewo omuvuka omulala naye n'akwata Kyagulanyi n'amunyweza bw'ati kati Edi Mutwe n'akwata sayidi eno nange ne nkwata sayidi eno omusajja abalina ettima nga bali ku patrol n'akwata akakebe n'akaleeta direct nga kagenda kwabikira mu maaso ga president wekati kakati nze ne Edi Mutwe okalaba nataddeyo buteesi engalo zino akubira cyuma lindako mukubira waliwo emirimu gyaliko emitongole wano balina gye balaga so lindako mukubira totaataganya genda maaso kubanga nze sikyakuwulira naye ndowooza bampulira bakuwulira genda maaso well kati nenzigyayo omukono bwenti okakuba kagadinge face ya president zezo injale ze nafunye oba abamuze bwoba osobola okubalaga ku bifaananyi ezo injale ze nafunye eziri physical
ezirabikako kati ne tumukyusa bwe tuti akakebe kaleme mwabikira mu maaso kuba bwe nakakubye bwe nti judo ne kagwa wansi awo nga tekannaba kwabika kati ne mmanya ne tumanya nti ekiddako kagenda kwabika ne mu kukyuka bwe tuti ne kalyoka kaabika omulundi gumu Edi Mutwe musajja wattu yakanze kaba bana amaaso bagayiye amaaso gonna gayiise kyuma amaaso gayiise bagayiye nga nange gwagamba amaaso side eno gyenkutte kyo nabadde mmanyi nti lyo liyiise kuba fragments zaavuddeko ne zibwatuka nga bomu blast eyo so okukakkana ne tusooka tudda wali wabbali nga Kyagulanyi tumusitamiza wali wabbali tiyagasi mungi tewakyali alaba nesooka nkwata bwe nti maaso nga njampulira obadde eriso liyiise naye nga Edi Mutwe naye agudde wali akaaba kimu bannanga amaaso gonna bagayiye sikyalaba Katonda yabadde mulungi nnyo Katonda yabadde ku saidi yaffe nti wano ku maaso wano era ndowooza abalaba face wano buno obuntu bwe mulaba zaabadde fragments ndowooza Katonda yakola amaaso gano nga gablinkinga wega detecting ekintu ekikyamu gasobola okwanguwa okuziba kankubye kuno era saidi eno yonna wakyannuma omutwe gukyannumira ddala okuva wano paka eno gye kaakubye ne kalekawo n'ekiwundu wano n'ebiwundu bino singa baba osobola obbalaga ebifaananyi n'ebiwundu ebyo zaabadde blast za teargas canister so nempulira bubi nnyo naye nga tewakyali kyakkola toyina mazzi ga kunywa kati teargas yalina engeri gy'akazaamu wena n'owulira ng'okaze towali yadde akalusu akafuluma ne tulajja naawe mutwe ku mazzi naye nga embeera mbi nnyo so in that scuffle ne tukola ki ne bamutujjako omulundi ogwokubiri ne bamuzaayo ne tuddayo ffenna ne tuddayo ku gate ne bamuwegayirira ne bamugamba addayo mu nnyumba tojja kgenda wa mugundi kamwokya era n'alema kubanga yabadde alina rights ze abasirikale n'embaga no but afande look he's a presidential candidate he's a duly nominated presidential candidate and they are on the same plate with President Museveni and other presidential candidates so he has his rights his rights are telling him to go to launch his manifesto so you cannot face someone kuba abadde banneegayirira awo ne baŋŋamba kakati mu bana abaliwo tulaba gw'osobola okutegeera oba okwogera n'omusajjawo genda omwegayirire omugambe bino ebyekamwokya biveeko olweno gwenkugamba yafande Namwoza ye deputy KPM Kampala Metropolitan Police whatever commander naŋŋamba kyuma kya Yesu nkumanyi tuludde naawe bannange abakubira gundi mumulindeko mukubira bambi abamukubira kamujjeko genda ogambe mukamaawo adde munda mu nnyumba tetugenda mukkiriza so I went ahead and I started reasoning out afande Namwoza ne mugamba afande Kyagulanyi Sentamu Robert is my boss ne bw'aba agambye this is what I want I cannot defy his order because he's my boss just as you have Sabiti Muzei and Ochola the IGP as your boss so he has instructed us not to open his gate ayagala kugenda kamwokya kulaunchinga manifesto ye why are you forcing me to tell him what he doesn't want nangamba okay tujja kusiiba wano nze obuzanyo bwennyumirwa ne mugamba naye talina kyasalwa ali wano wakawuwe temwina kye mugenda kukola so kwe kukulungula awo twamazeyo kumpi essaawa wakati w'essatu kitundu n'ennya nga tuli awo abantu bwe bawera bwe bakuba tiyagasi abantu abamu n'obusungu ne bakwata emmotoka bagenze okulaba nga emmotoka z'omukulu emmotoka ya poliisi mwe batadde omukulu president agenda kusuffocate nga bamukubye pepper spray tear gas ali unconscious bamunyizenyize kwe kukola ki kwe kusalawo ne bagikuba ejjinja at least etandika okuyisa ku mpewo so mu ngeri eyo yonna n'akola ki n'atandika okufuna ku breathing space ne tusembera naye nga instruction emu gyatuwa nti bannange ffe temukkiriza abasajja abo kuyingira ate
nze siva wano okuva wano ngenda Kamwokya. In that kind of scenario bagenze okulaba bo bennyini nga tebagenda kumalako naye kubanga yo kusula awo ng'alimu emmotoka ya polisi ate nga n'abantu beeyongera kujja orders ne zikyuka military bakoze bitya byonna bizze boogedde bakoze biki nga tewaliwo akyusa order ye n'emu ne tugamba tewaliwo mukama waffe kyasembayo tugamba kye tujja okugenderako okukakkana nga saawa zeekulumbudde nga bo bennyini order zaabwe bazikyusizza ne basalawo bagaye nti okay katukuleke wano ffe tugenze bwe bamaze okukola ki okumuleka ye mwennyini n'ayogera ne Secretary General Alex Rubongoya abamumanyi mumumanyi nakkiriza okukola ki okugenda mu makaage okwadressinga ab'amawulire ababadde bakuŋŋaanye ng'ensi yonna bagitadde ku bunkenkamba ssemu nga gatukubirwa olukubirwa kati bonna babadde batulaba mu makomera mu kamera nga balina essimu zaffe buli omu kyenkana yabadde akuba kyuma kyekiddako kyuma omusajja temulekaawo kyuma temukkiriza oyo waliwo oyo asala oyo bwe bityo kati Katonda n'atuyamba. That's how the day went. Ne wabaawo sikaffe endala nga yakwaza buli mmotoka eyayingidde wa Kyagulanyi nga balowooza kaayingidde bw'ati agenda kufulumira mu mmotoka ndala n'ayingira munda n'adressinga ki press conference nga bwe yadda kiplaninze n'abagana n'ekya manifesto launch tujja babulira ekiddako kyekino kye tuliko ekyokugenda embala okugironkingira eyo. Weewaawo ompulira okyampulira bana abamugibadde abala batambudde bagenzi bati okujja okubakwata lwaki mwagala okukwata abantu abatalina musango kati bafande ne baŋŋamba nti tewaliwo gwe twagala kwata abantu bagende byabwe nengenda munda nenzeyo nembaga bannange bafande bagaye tebalina gwe bagenda kukwata era tutandika okufuluma president agenda politi awo muleka afune n'obujjanjabi abantu batandika okufuluma kati finally bwe babadde nga abagwayo nga sigadde abantu nga bataano aba military ne bampita nga ndowooza tugenda kwogera bintu bya kikulu bya kukkaanya ate tebansazeeko ne baŋŋamba you are under arrest kunze ate nkoze eki you are under bannaye mutusaasire muganda waffe ndowooza gundi amuweddeko airtime amuweddeko asobola weereza ssente muweereze akagundi ku mobile money number eyo asobola muweereze data ku mobile number eyo bambi ndowooza ssente zimuweddeko nange kankikoleko wano right now muganda waffe naye nga tubadde ne muganda waffe Kyuma kya Yesu ali ku security team y'omukulembeze addako His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. So watch tukola program zino okusomesa bannaye tusomesezza tubabuulidde buli kimu kakati mu bigambo omusajja bye yayogedde His Excellency nga baakamala omunominate nga yagambye nti we have closed ekitabo kya Lamentations. Ekitabo kya Lamentations ekitabo kya Lamentations kye bayita okungubaga. Tugaddewo ekitabo okungubaga kati tugenda mu kitabo ky'ebikolwa Acts. Ebikolwa kyekitabo kye tulimu kati byebino ebikolwa naye mwebale nnyo mwebalire ddala obubaka bwammwe tubufuna wano bwakomawo ngenda tugenda mubuuza nti gayo ye yabadde mu red t-shirt ngenda kimubuuza ekibuuzo ekyo kibadde kigenda nnyo mu maaso nga mwenna mwebuuza nabirabye nga bagamba nti gayo yabadde mu red alabika tali ku lwaffe simanya nkyawulikika mumbuulire oba nkyawulikika wabeere waŋŋamba awo nti yes oli kiriya
abeerewo asuulawo ka comment awo agambe nti oli clear. Bodyguard wa Joel Ssenyonyi, okay, oyo guy abadde bodyguard wa Joel Ssenyonyi kale gundi ajja tubuulira ng'akomyewo. Abaliko mu mbuliro oba okay, Robert Mita ogambye ndowooza mu mpulira good. Kakati ennamba eyo gye mulabawo bw'aba wasobola okumuweerezaako kagundi ka airtime bambi akomewo ndowooza myewo. Alright. Anti munnaye bu airtime bwakekkiriza bwo. Sebo tukwaniriza nnyo. Njitegeera abantu mbagambye ennamba yiiyo bagenda kuweereza ssente, bagenda kuweereza ennamba yiiyo njitaddeko. Sebo. Yiiyo njitaddeko ennamba bagiraba. Bali kuno abantu nga 1,400 bakulaba, ensi yonna ekulaba. Banne mushayaninge message n'etambula abaye basemu bazuukuse. Tuline bodyguard wa His Excellency mwenda mumumanyi muganda wange Kyuma kya Yesu atubuulira nga buli abadde. Kyuma babuuza waliwo nvubuko yabadde mu t-shirt ya red. Nvubuko oyo bambi yakoze omulimu gw'amaanyi. Is he part of us? Koza bagamba mbu ate si waffe abalala gundi wa Joel Ssenyonyi bodyguard wa Joel tukubire torch mu kintu ekyo nakyo kiveewo. Well, lwakuba saagala kuva mu kamera naye mukama wange mukama wange yaŋŋamba okukola listi ey'abaana be tusobola okukola nabo be twekakasa. Oyo bamuyita bamuyita Giant lye linnya lye twamukazaako. Era ennaku zino twamusayininga ku Joel Ssenyonyi. Twamusayininga ku that's good. Naye nga he doesn't have any problem. Musajja wa struggle nnyo. Talinaamu yadde koona n'erimu. Tuwuliddeko abantu bangi nga bamucomplain. Naye nga bambi lwakuba yadde tali mu suuti. Mumugulire essuuti. Abamulaba banne mumugulire essuuti omusajja. Lwakuba yadde mu suuti nga mmwe mwadde munyumye nnyo. Kibambi ye ng'ali mu t-shirt. Mune tuli mu struggle buli omu akwate kyalina. Genda maaso. Njawo kubeebazaako ekintu kimu. Waliwo omu ku badiaspora abo yali amanye ennamba ya Eddie Mutwe eya offeringa n'agaba bannange aba security abagenda okubeera ku security mbasizeemu essuuti. Yatusigamu essuuti 5 bwe bwali obusobozi bwe. N'agaba afunayo abantu 5 bambi. Bambi abamu ne bafikira era abanafu abalala batunyiigira kubanga tuli abali ku first close ey'omukulu 10 tuweranga 10 abatera okutambulira ku mmotoka kati ye first circle tulina ne second circle ne third circle. Ne bambi yasobola kugulira abantu 5 essuuti era abo ne tubanyonyola ne tubagamba bannaye munasonyiwa obusente bwade ate oli yalondodde mu mannya lino ne lino ne lino. Yensonga lwaki abamu mwabalaba nga tebali mu maki mu masuuti naye nga they are part of us. Masuuti. So naye nga ekyo banne ndooza muwulidde kiri kiriya brother Kyuma kya Yesu akikiriya linze bannaye that guy is part of us. Omusajja yeeweewo omubiri. Kakati tugenda banne mulaba ennamba yiyo weeri eri +256 705 600 100 +256 705 600 100. Omusajja wuuyo amanyi sente zammwe omusajja banne kikyatakola kye mutalaba. Tubagambe ki? Omusajja ne bamukuba ebigala by'emmundu ebifaananyi bibateeddewo. Kati mwagala ki? Temujja ate ne musaba accountability. Omusajja batugambye tuggaddewo ekitabo ky'okungubaga gwe Kyuma kya Yesu oli musajja mulokole okimanyi ekyo. Kati twaguddewo ekitabo kyaki ky'ebikolwa. Biri byali bikolwa by'abatume kati bino bikolwa by'aba Kyuma kya Yesu. Kyuma kya Yesu abantu bali mu kusima emirimu gy'okola gyonna. Big up bodyguard Giant, to God be the glory. How many suits ze mwagala? Agnes Aguba abuuza mwagala essuuti mmeka? Agnes owulidde abasajja bali 10 abali close baagala essuuti 10. Bino bye tugenda mu kati bintu biri gundi akuweereza Innocent
okay ndoza suit za mitwalo 15 kwezitandikira bannange omusajja alina gyalaga bayida mujukire president alina gyalaga twagala kuogerayo tetwagala babuusa naye alina programu maka toyogera nnyo give Chuma time he's soon leaving okay Asha bwatyo bwagambe yogera omaleyo nze banganye okwogera omusajja kuva ogenda yogera flow yo yogera oyakosa abasajja wekibiina kyaffe ekya National Unity Platform nangamba Chuma kya Yesu muina kati okutandika okubeera okwesortinga tukuba tugenda kutandika campaign eziri serious atenga abantu bagenda kukola ki bagenda kuba baba recognizinga twagala ekintu ekibeera ekiri organized Secretary General John ade na meeting nanga mutandika okwesortinga tulabe n'engeri gye mugenda okukolamu ne mugamba mukama wange ekintu ekyo tugenda kikola niwe abaddewo delaying tactics somewhere somehow nanga campaign zigenda kubeera nzibu mwino kubanga ya mwefanagana bwe bityo nga mwina security tags ebyo nabyo twagala okukolako ne allowances abana nga okuba munna yali na musala njawo okukakasa abantu abatulaba ku Kyoto International fe tuli moyo gwa struggle gwe tuliko nze njawo okukakasa abantu nti abamu nali manyi nti nzenzeka nene bakyali bafa abalabe betukola nabo omulimu ogwo aleke wakanga taleseyo yadde n'ekikumi nesende nazikwata naziteeka mu transport n'agenda ajja akoleki abeererewo struggle eregula abana abadde bansaba sente ekibuli betwabadde nabo gulo president yadde ekibuli ku muzikiti nga tusabira ono Sheikh Kalisa yes achumo oyinawo ka transport yao nembaga abannange sirina kwa naye nade namwe 15 eza boda ezandese nenga nade nokerawo okulondola ekifo president wagenda okutuuka parking yegenda kubeerawa bwana yagala ogenda ko mu short toilets zirudawe ziri safe y'abantu environment erietya ngeno bwe communicating n'abalaba abadde naye nti abusajja butaddewe emisanvu wano muyite wano ne wano nekwe gamba esente ezo nazonna ngoli akwatazize nze wake wange maze banga ngolu sirikawo sente nga olia omukyala agamba ne bannange kati yadde n'ekikumi n'ekyo njagala okwogeramu ekyo nti guba mutima gwa struggle n'oganki kino kyensobola okwofalinga mu struggle ne weewaayo so nsiima nnyo n'abantu abatubeereramu n'ogamba nti Chuma kano nkabaweereza kabayambe nsiima nnyo omukyalo oyo gw'ogambye Elizabeth lwakuba muna message wano tezidisplay nga tosobola toziraba naye abantu at least bafunye ennamba nsiima nnyo omukyalo oyo agambye nti nagenda tuteekamu amasuuti twagezaako ofuna amasuuti ago gemula galinga ag'ebbeeyi naye nga gegabadde gasembayo ebbeeyi entono twagaguzeeyo ennabugaba bamanye ennabugabo ku street eyo gye basuubuza twasuubudde masuubule ku mitwalo 25 buli omu n'essaati ya mitwalo 3 ez'enjeru ne balyoka bayuza gali owedde abasajja abatukwata be basika bwe bati nga balina n'ennugu ndooza abasajja babeerawo nga tebambala ku masuuti twabalabye empale za jowero zagenda mu masuuti bakomyewo mu sikaati amasuuti n'amasaati abalenga bagenze waka nga tebayina ngatto mu bigere kakati ekizibu ekirala ekiriwo wa polisi we bakubba mu ssente na simu abala amasimu bagenze tebayina nzere ne simu kati abasinga obungi simu tweyazise neeyazike okudda ku mpewo so bizibu bingi bye twafunidde mu struggle bye tukola kwogera kubanga tebiggwayo naye njagala okwebaza tebiggwayo nabeebazizza nnyo kuba twalaze omutima ne tuga Chuma katufiire wano katufe wakiri naye nga kubanga mu abantu abatamanyi Kyagulanyi omaife wano mu Uganda Kyagulanyi tuyinza okuba tumutwala light naye abantu bali e Bulaaya eyo hope yaabwe yonna essuubi lyayo yonna liri mu Kyagulanyi nze mbaddeko e Nairobi awo emyaka Rehema Gisa kuweereza emitwalo 10 Rehema Gisa ojja giraba okay anti message siziraba kubeebaza naye tofaayo
ojja kumbulira kati kyojjokola Chuma nga shewedde ojja kumbulira ojja kungereza message ongamba abantu nze nja kukola show wano mbategeeze genda maaso sebo obudde bugwayo essaawa 5 wangambye ogenda ku ssaawa 5 genda maaso nembalala kakati challenges nyingi nnyo ze tuyina ne twebaza nnyo mwenna abantu abatubeereramu kye twayogeddeko ne bannanga bali mu security twaga tufuneyo simanyi oba waliwo asobola okukikola tuguleyo ka drone ng'aka ka poliisi oba pick up tugitwale bagizimbe ezitulwako nga bw'olaba rosa phase nezawano bagizimbeko bulungi bagibrandinge people power oba national unity kyetaagisa kuba bambi mudduka nnyo mudduka misinde ne mudduka bwe kubanga kuliko omuntu asobola okukirowoozaako ekyo bannange eyo idea nayo ngireese tutwade tukyogeramuko eggulo kati okusula ku kitebaawo twabonyebonye ne transport atutwala embalala saawa zino nandibadde ensuza embalala naye twabonyebonye ne transport ngenda bugenzi kati ku kitebe kulaba oba nninya taxi oba nninya baasi kubanga ebikyatukomooza byo bingi naye nja bwebaza nti eri abafaayo ne baga nti nze nina ekimotoka kyange mukitwale mu kizimbe oba emotoka egula sente mekoba munoonye kapikapu bwe bityo ebyo byonna byonna tubyaniriza tulina wano makanga ali Japan weereza gundi drone akwali ku araba be Japan abali ludda genda maaso omanyi bwe tusoma story ya mwami Museveni bino byatubuulira akubuulira nti waliwo abaawaayo ente abaawaayo emmere abaawaayo nga baagala kyekino kyetulimu kati kyekyo kyennyini kyetulimu twetaagira ddala ebintu ebituyambako okutwala struggle eno mu maaso naddala welfare yesinga okuba enkulu abaana abasinga nze abakimanyi nali nkola ku NTV gwe mulundi gwawe gwasembayo okola ku media naye ebyagwawo ebya Simeon Nsubuga mubijjukira ebyali emubende nenga akasajja gwe Simeon Nsubuga tojja genda kulanya mu maaso ga baffe muli basajja bankwe mulya mu lulime ne mu luzise kati wano saa zino ogenda kulanya mu maaso ga kabaka naye ng'ekiro musiiba wa Museveni nga muga kabaka oyo tujja basobola n'Abaganda obusungu obwo bwe neetika ku mutwe ne ngamba oba bankuba ssasi leero bali nkube ne ngamba tojja kulanya mu maaso ga kabaka kati okuva ku olwo bwe nava mu kkomera kuba nasula mu kkomera banteekayo kumala omwezi mulambe ennaku 27 bwe nava mu kkomera ku Mande ne ngamba kanzireyo ku mulimu saayingira na mu studio saayingira na mu newsroom kuba nali news reporter newsroom saatawana nagiyingira bampera buweezi bbaluwa ku reception ne baŋŋamba munnange ebbaluwa yino evudde mu UCC they either cancel gundi license operation license ya NTV oba nze ŋŋende kakati obutafiiriza balala I had to be a sacrifice to others ekyo kiri obvious nalina okukozesa amagezi ag'obuntu ne ŋŋamba sijja fiiriza abantu balala bonna yali automatic send off yali automatic kungoba nenkola ki okuva ku olwo emirimu ne gigootaana ninja okwebaza waliwo aba diaspora bangi abagezaako okumbeera mu lwakuba ebintu bino tebibeera sustainable nga bagira ne bambuza ennyumba osasula ssente mmeka nti $35,000 ogenda okulaba ng'akuweereza $1,000 ng'osasudde omwezi guno bwe bityo abaana basoma nti basomerawo bwe bityo ne babeerayo abakola ki abaweereza ssente so bwetyo bwe tuzze tutambula okutuuka wano kakali ne ŋŋamba no nina okwenyigirira ddala mu struggle eno kubanga eriyo abantu abalaze omutima era abafaayo naye nga bwomanyi abantu nammwe abaweereza ssente muyina challenges zammwe muyina abemulabirira eno muyina emisolo mingi ate abasinga bali muzira ssente z'omuzira nzitegeera mukolera mu bugubi expenditures ziringa expenditures bintu biri expensive bwe Bulaaya asinga wano wojja ogenda wali osima ekikolo kya muwogo weeriire I didn't complain much about kuba challenges zo zibadde zijjawo okuva mu Gwokuna njagala okutegeeza abandaba
nti okuva mu Gwokuna okuva COVID we yajja mbadde sisasula nnyumba gye nsulamu. Naye Jessica Mwebaza agambye nti akujjukira bulungi nnyo ku prayer palace ajja kuba akuweereza something. Genda maaso ssebo. Wagadde nnyo oyo. Kati okuva mu Gwokuna omwaka guno April mbadde sisasulanga sente za Landlord. Landlord mbadde nesimanyi na sente za mmanja bamaze kuntwala juzi mu kooti. Abadde balaba Ekyoto International mwalaba juzi bwe twagende wa Katikkiro n'omukulu president waffe. Kakati abasajja bwe bannengera ku TV batubeerako batulondoola batuteekako bambega ne bagende wa Landlord wange ne batandika omutiisatiisa gwe ojja kusasula oyo musajja mugobe ku nnyumba zo biki baagala kwegamba tuboneebone paka lasi. Ne bagende wa Landlord wange ne bamutiisatiisa. Kati ebyembi Landlord wange nga manje okuva mu Gwokuna oguva mu Gwokuna bagendo zibaliramu nga ziri mu miliyoni 2,45 okuva mu Gwokuna paka mu guno ogw'ekkumi oguwedde. Ne bantwala mu kooti ya LC ne bampandikira ekibaluwa ndowooza nkiina ne wano nsobola kiragako ku bantu wano ne bampandikira ekibaluwa nga kisaba kireke okitegeera ebbaluwa ku LC ne bagiwandiika nti ku Lwokubiri banga ennyumba eyo banga ogivuddemu obanga osasudde ssente z'omukazi zonna. Ekibaluwa kye kino osimanyi oba basobola okukirengera simanyi oba basobola kyekyo kiriko miliyoni 2,45 ne bakinsindikira ne bampita mu kooti yaabwe ya LC. Saayagala kutiisa mukyala n'abantu bali waka nga omanyi omusajja okwata bintu byo kisajja kikulu. Ali bano abasajja baagala just tuswaza kuba nze na stadinga bali baagala kuleeta bamawulire bali bakowasinga Landlord anyige nga ine LC bajje basuule ebintu wabweru bakola amawulire nti omukuumi wa Bobi Wine bamusuulidde ebintu ebweru. Kakati ningenda nenegayirira nembaga Sande ekyo bakinsindikira ekibaluwa ewa Katikkiro twagendayo ku Lwokuna ku Lwokutaano ne bampita mu kooti. Kati nembegayirira nembaga sente ngenda zifuna ennyumba nno zembaga amazeeko emyaka 10 siberangako mulyaza amaanya era Landlord wange okuba nti abadde tandiika amanyi ebizibu ebyantuukako era ye abadde asirise ng'akimanyi nti struggle eno nange nno giteeka mu kino omwana uno kagira abeerawo bw'anaafuna sente zange ajja zinsasula mu mpolampola. Kali abasajja bali bayita eri ne bagenda ne bamugamba omusajja mugobe ku nnyumba ate n'okumubanja biki bweno nengenda mwero sine nkyalwanagana n'ekibaluwa ekyo ndabe nga Landlord wange musasula sente nzimaleyo mbadde nakamuwako emitwalo 8 waliwo be nali nategeezaako ne bansindikirayo emitwalo 2, 3 niziwera 8 nengenda nensasulayo. Kakati ezasigaddeyo akakadde kamu emitwalo 65 kakadde kamu emitwalo 60 oba 60 bwe zityawo nabagambye nja kuzisasula mu November ono wakati. Era olw'okuba Landlord mbadde simwisangako bubi ate amanyi byonna ebiriwo ate alabika muntu wa struggle nemuga sente nja zikola ki nja zisasula. Zeze challenges ze tuyitamu tubeere eno ne mutulabiraawo nenga tutudde ku nze kyovolaba njagala nnyo okuleeta abantu nga abali ku ground abantu bategeerere ddala ki what is going on the ground. Kyuma tusigaze essaawa eddakiika mmeka koze ogenda eddakiika nga 10 nsobola okwanukula ku bibuuzo ebyo ayina ekibuuzo. Katulabe wano bawaliwo alina ekibuuzo singa enamba yange mugina ayagala kuba kuno ku namba yange ngenda kuba nkuteeka ku loud Kyuma genda kuba nga akuwulira. Katulabe abasinga bakusiima busiimi people just appreciate you oyiwawo omubiri weebale nnyo bagenda sorry Kyuma bambi omulimu gw'amaanyi gwe mukola bannange. Umba tuwulidde twetaaga drone twetaaga ambulance twetaaga bannange struggle bannange buli ayina kyakutte buli eno struggle yalwamu nnyindo wejaweka. Then waliwo ne gundi gye twataddewo
abagiyita GoFundMe ekulemberwa mukulu Ivan nammwe abaweereza eyo nammwe tubasiima nnyo. Bino byonna bye tukola twavudde mu lamentations, twabasomesa, tugenze ku byalo, Mosho mumanyi abeera nnyo ku gundi ku kitebe, bagenze mu byalo basomesezza, kati tuli mu bikolwa action, boots down, gloves off nga president bwe yatugambye, kati tulingidde olwokaano. Waliwo abuuza, does police interact with you before they are arrogant? Does police interact with you before they are did police interact with you before they confiscated your things in the office? Ekyo kibuzo kirungi nnyo. Abaaliwo ku olwo olunaku abalaba abali ku kyoto omwalaba nti nze nali nkwasaganya poliisi awo, omutima gwasooka ne gwekanga, ng'era bw'omanyi ekyekango tekimanya muzira, naye nga no, nja kuyimirirawo. Abasajja bano kamba ŋŋange baali ku order 2 okujja confiscatinga all NUP properties n'okwarrestinga singa wabaawo omuntu omu yadde abasiinyaako nti oba abavumo baakola ki. Kakati wa poliisi omu najja n'antemyako, kubanga 10 terikyawo omu abali ku kyoto abamu muri Baganda. 10 lyonna yonna terikyawa, terisobola kukukyawa gwe omuntu omu, era mubaamu owammwe. Wa poliisi omu najja mu kavuyovuyo awo n'antemyako n'aŋŋamba, gamba abaana bammwe tewabaawo n'omu akola effujjo yadde avuma, kubanga tujjidde ku orders 2 okutwala ebintu byammwe, emikono biki n'ebirala, n'okubakwata mwenna. Kakati ako n'akanzibirako ne ntandika okkakkanya abaana, bannaye temuyomba, mubaleke abasirikale bakole emirimu gyabwe, kasita kamera ensi yonna ebalaba. So abaana ne bampuliriza, abapoliisi ne bamenya bye baagala okumenya, ne bakola effujjo lyabwe lyonna. Naye ekintu kye baali baagala okukola ekibi, oba baali balina pulaani okuplantinga bu spy camera oba obutwa mu ofiisi zaffe, ekyo kyonna kibalemesa, kubanga baatugamba nti gw'oli in charge of security, ne mugamba yenze. Kati abapoliisi ne baŋŋamba, gulawo ofiisi zonna, bw'omumala okuziggulawo mudde eri ffe tuconductinga esaaki yaffe gye twagala. So I reasoned them out, ne mbagamba, afande, I don't think it is right to search someone's house in his absence. Moreover, you just invaded us. Mwatuzinduukiriza buzinduukiriza. Temwina na notice gye mwatuwadde. Kakati nze ngaaliwo ssaawa zino ali in charge of security right now. Temusobola kusaakinga offices zaffe nga tekuliiko muntu abalondoola. Nzikiriza ne bano basitaafu abamu tubagoberere. Tewaliiwo buzibu. Mutwale bye mwagala, mukole byonna bye mwagala. Mune muyina emmondo. So on that day, these guys didn't contact us, but nziramu ekibuzo kiri nti they just invaded us. It was an invasion. Bwali bulumbaganyi, ate anaakulumba takulabula, akuzinduukiriza buzinduukiriza. Naye twalina okukozesa amagezi okulaba nga tebateeka bu spy camera oba butwa mu ofiisi za bakama baffe naddala ya president. Era baali baŋŋaana okugenda nabo mu ofiisi ya president. Ne mbaga, no, I cannot allow you unless you kill me from here. Let my blood pour on this floor. Muyine mundu za mwezi ebiso munkube munzire wano. Kakati afande omwo omukulu kwe kujja n'agamba, okay, let us move with you. Netu kwe kulaba waliwo abalina ekifaananyi kye baalaba nga nina abapoliisi awo mu ofiisi ya president. Kwe gamba nenyingiramu nempita n'abala abaana be tukola nabo awo ku kitebe, ne mbaga amaaso gammwe gabeere ku ngalo za buli musirikale ayingidde mu ofiisi ya president. Movement yonna gye bakola beera ng'otunulira omusirikale onaddawa, azzaako ki akutte mu nsawo kaki kajjeeyo akataddewa. Nga nabakuba bwama, buli omu nagenda mukuba. Twalimu abantu 3, omukyala administrator gwe bayita Sarah, abasinga obungi mumanyi, waffe, ne muvuuka omu bamuyita Lukman, is a cameraman, no, ne munnamawulire n'omunnamawulire ne Jacob, n'omwami omulala bamuyita Jacob. Ne ngenda nga mbakuba obwama ne mbaga mutunulire. Ono gwe baakubye eriiso?
ono mulala wa electoral commission eyaffe nembaga nengenda ngamba kuba abama nembaga mutunulire engalo n'ebigere byabwe movement yonna baagala kuteeka mu spy camera oba okuteekamu obutwa so ne baconductinga search yaabwe ne basala kagundi ka box ka security akakwata ebifaananyi ne bakasalanga ke baagala ne waliwo n'emikono gye basanga awo ku mmeeza gye twabatega twagibatega buteze enewe ne baga bibino obumu bye twagala tubifunye ne bateeka mu bikutiya byabwe ne bagana okutwala awo bifayiro ne bukaadi buno obwa NUP ne mbagamba kati obukaadi bwa NUP dada bukoze ekimu butwalawa afande munene amga ebyo kale bireke ne batwala bye baagala ne bagenda. So that day it was an invasion. They just invaded us. They didn't notify us. Ekibuzo bwe nti bwenkizembwe bama ne bagenda nga tebalina mwana n'omugwe bakutoka bakwatira eri waggulu ewa chairman Nyanzi gye basooka gye tutayinako control newe bajja wano ze ne Madam Sarah n'oyo Giant. In fact ku Giant bamulaba ne tugezaako okubakwasaganya baleme kukolawo bulabe bw'amaanyi ku kiteba. So bwekyo bwekyali tweyanze gesebo mukulu abanange ennamba ekyaliwo yiyo ababadde bagimbuuza yiyo eri Manyaga Ntege William, right? Buganda Ntege ye Buganda Ntege musajja oyo mumumanyi ayewo mubiri ku president buli kimu kuba kati Edi Mutwe ali wansi kati muganda wa cyuma kya Yesu yaliwo Edi Mutwe bamukubya ali wansi simanya ani omulala gwe bakubye onina abantu bongambi wano mu message nga twogere mabega nti Edi Mutwe ali down simanya ani omulala ali down kati cyuma yaliwo banange nange okusinzira ku bifaananyi nange nandibadde ndi down ne kwegomya bwegomya naye nga medication gye nadde ngendako yadde expensive nensalawo nfune some strong pain killers zinyigenyige n'embirizi muno monna bazikuba ebigala by'emmundu bati ne batukuba ebiso byo Mukama Katonda simanyi era nze kye nakoze kwe kutandika okunywa bihabs naguzeeguze bihabs ebimu nga bye bino ngezeeko kujja Mukama n'ayamba mu mubiri n'ayamba banange abantu bakuli bubi enewe batandise kati message zitandise ndowooza kati program tugigalewo abantu batandise kati okukubira amasimu abantu bane mwandi mulesa omusajja ne musooka ne mwoleka naye ndowooza that's it bwe bito bwe bigenze tetulina kirala kye tubagamba program katugikomye wano ennamba kasite esigaddewo ate ajja tubuulira nga bavuddeyo embalala nja mukomya wano tujja kubanga tumuleetanga ng'atuwa updates mukwano gwange ono